ensonga mu kitongole ekitwala omupiira mu ggwanga Uganda ekikulemberwa mu badde ngenda agamba mukyala sorry ekikulemberwa omwami wa speaker Anita Magogo Hashim kirabika kigudde munnabe bampita kali lugambo Pro Max Simple MC kateke ko share tewerabira Zaid Lighting Store bayina amataala ga buli kika gwagetaaze tukubire ku simu zaffe ziri awo wansi ate tubeere nga tukwatagana mu mbeera esinga okuba ey'omulembe. Now ekitongole ky'omupiira ekikulemberwa Magogo Hashim bavuddeyo ne bayisa ekibaluwa ku mutimbagano gwabwe ogwa Facebook osa ne X nga bategeeza eggwanga nti FIFA hands Mike Mutyaaba and group global ban. The FIFA disciplinary committee has extended global suspension to 2 former Express officials and player for match fixing in a 2024 match league game against Chitara FC. Mike Mutyaaba, former coach, Emmanuel Kaliowa, goalkeeper, and Miro Ashraf Mwanje, former CEO, are banned from all football activities worldwide from 12th March 2026. Mbazira Ashraf case is pending before the FIFA disciplinary committee. Eno post gwe sebo banyabo andaba ebadde ku mukutu ogwa FUFA ogwa X. Ne bakutegeeza wansi wano nti other Ugandans with FIFA global suspension for match fixing from the 2026 decision by the FUFA Ethics and Disciplinary Committee are Saleh Maganda, formerly Calvary FC, 5-year ban; Franco Oringa, formerly Northern Gateway, 5-year ban; Godfrey Lwesibawa, formerly Gaddafi FC, 5-year ban; Yahaya Mahad Kakoza, formerly Gaddafi FC, 5-year ban; Andrew Waiswa, formerly Gaddafi FC, 5-year ban; George Nkurunzinza, referee, 10-year ban; Deogracius Opio, referee, 10-year ban. FUFA communicates to all parties. Omukulu aliko amawulire ku nsonga eno bassebo ne bannyabo. Ensi yonna gwetunulidde y'omukulu ogolengera mu kafaananyi ako. Omukulu oyo amannya ge ye Mike Mutyaaba. Mu abawagizi b'omupiira abaali abawagizi ba Express ndowooza mwamulaba nga yagukyanga ebyaddala. FUFA evuddeyo n'egamba nti omukulu oyo emuwadde bbaani. Eno story nagirabye ku makya n'engamba kasooke malo ginoonyerezaako. Omukulu ono olumuwadde bbaani avuddeyo n'akola statement ku nsonga eno. Mujjukire omukulu oyo gw'olaba abadde mu lutalo. He had an altercation with the FIFA officials, specifically, to be specific, abadde ayina ensonga ze n'omukulu amanyikibbwa nga Magogo, president w'omupiira oba president wa FUFA, Federation of Uganda Football Association. Now, omukulu oyo just a few days ago, weeks ago, yavaayo ku mukutu ogumu ogwa YouTube n'akola clip abasinga yatandise okulowooza nti oba oli awo yeyinza okuba eyamuzaalidde akabasa. Omukulu yavaayo mu clip gye yakola n'alabisa omukulu akulembera omupiira mu ggwanga amanyikibbwa nga Magogo. Yamulabisa atya awo ewali ekinyusi? Njagala ovuga vidiyo bampita Simple. Omukulu yavaayo n'ayogera ebigambo bino. Ebimu ku byendowooza nti byasanyusizza abakungu bye bino ebigambo byayogera. Sookera ddala nnyo otegeeza bannayuganda nti nze soogera bintu bya kalebule. Bye njogera byonna mbeera ne bwino waabyo. Okay. So abafufu ababo ne bagamba nti Mutyaaba mulalu omulalu tasoba na bintu nga bino. Eno agreement eyakolebwa between the Federation of Uganda Football Association, PO Box
1225181 Kampala FUFA House and Creative Circle Limited PO Box 12271 Kampala. Endagaano eno gye nkulaga yakolebwa between Rare Creative Circle Limited ne FUFA. Nga FUFA ewa Rare Creative Circle Limited obuyinza obukola promotions za Kyani yali wano yaggwa wano yakagwa juzi yali wano e Kampala. Nga yalina okukola balina kukola promotion zonna package yonna bwe yalina okukola ki bwe yalina okutambula. Era mu package yo gye baakola mwalimu actually bwe bamala okukola ebyo byonna ne bajja ne bakwata invoice FUFA ennyini ne Rare nekola invoice nejuwa federation negistampingako era yino invoice ne eno stamp yani ya Federation of Uganda Football Association. Kati FUFA nekwata invoice eno negitwala mu government ngegenze kusabayo sente akawumbi kamu mwe milioni 10 mwe mitwalo 7 mu kasanvu mu lukaga in total ezomi wo musolo nga baziwa Rare Creative Circle Limited nanyini waayo nga ye Queen Shiba kati sale ne valudawa nonyanja Queen Shiba owaddala ono muyimbi omuyimbi yennyini kawumbi webale akawumbi kamu milioni 10 owulira mwe mitwalo 7 sente zaffe sente z'omuwi w'omusolo omukulu Engineer Moses Magogo aziwa Queen Shiba. Soko tusomere mu biki bye bateekayo. Nga tunagenda eyo njagala njogere byenjogera. Nga nkwotinga sagala bagambe nti mu bigambo byange. Nze tandika tokunoonya story eno. Ennaku z'omwezi nga 5 July 2019 The Sun amole gebayita The Sun Kampala Sun gakuba story eno egamba Queen's Untold story. Ne bagamba Magogo lives wife in Cairo parties with Queen Shiba. Nga bategeeza ki mu Luganda? Magogo yaleka omukyala e Cairo Egypt. Najja okukyakala ne Queen Shiba. Oli ku Kali Lugambo Pro Max amanya bambita Simple MC giteekeko share. Ebigambo ebyo video aka clip kwa kasakulating nnyo just a few weeks ago. Mike Mutyaaba yakola interview eyo n'ayasanguza ebyama nti Magogo yajja sente ku government ng'agamba bagenda ku promotinga emipira gya Kyani naye sente zagenda mu nsawo ya Muninkiniwe n'aleeta n'obukakafu obulaga nti oli Muninkiniwe tubadde tubiwulira mu nkubo. But I think this is the case that should be brought to Kosase. I think it is high time Kosase tandiko tunula because sente zamu 1 billion ezo sente zamu wa musolo bazikozesa batya yabane Kosase ya Joel Senyonyi yali amaanyi. Now olumaze okuyisa ekibaluwa nga bagamba nti omukulu Mike Mutyaaba gw'olengeraawo bamubaninze. Mike Mutyaaba ng'ayita ku YouTube channel because kati kizibu nnyo kyaza Mike Mutyaaba ku TV. I strongly believe it is even an order not kukyaza Mike Mutyaaba. Kati Mike Mutyaaba nga muna Uganda anyigirizibwa yasigaza mikutu gino gimugatta abantu kwayisiza obubaka bwe. Amaze ebbanga ng'alwanagana n'akazimbe ka FUFA era waliwo ne clip ne sagemu yatuukawo bagenda okwekalakaasa ne bakuba Mike Mutyaaba emiggo ng'atasambira nko ggwanga Uganda. Because people like Mike Mutyaaba are taken as heroes. Era tujja boogerako nga bwe twogera ku bamajidu musisi. This is how we shall be talking about these Mike Mutyaabas. Now abasinga batandise ogamba lwaki Mike Mutyaaba nga amaze okweexposinga Magogo lwe bajjeeyo ogamba nti yabaddemu match fixing. Abasinga temukimanyi match fixing naddala abazanya zaala abasajja batuka ku extent ekwata millions 8 n'agula tiimu n'agiteekamu ssente n'eyingira mu liigi gye basobola oteeka mipiira gya betting. Kati wayingira mu liigi eyo balina kye bakola kye bayita match fixing. Eyo tiimu ye agigamba leero omupiira gwa leero mukkirize babakube.
kati eri aba betting companies bamuwa sente tigogo mpira kiriza bakube katukwe milioni zaffe 8 jukira timu yagigula 8 kati ompira gumba mwede milioni 8 balia ba mafia bakola match fixing bo be baguza abantu bushuhuli abali bagamba bannaye kashuwa we kalika neno sasula nkweshuwa ndi akuwa shuwa ngerimu odi nti wotekamu emitwalo 2 ogenda funa emitwalo 2 kati wagikuwa ngomwede emitwalo 2 nagambe yo shuwa tekako kyonna kyoyina olinga akwata milioni za 2 ngaziteekako ngajjamu milioni nga 8. So that is match fixing. Kati abantu bonna mu mateeka g'omupiira mu nsi yonna tebakkiriza match fixing. Era bakizuula bakubaninga. Now Mike Mutyaaba jide ku list yaabo abadde mu match fixing. Era omutwe ne gufuluma Mike Mutyaaba bamubaninze. Naye Mike Mutyaaba wabuuziddwa ku nsonga eno laba akasajja engeri gye kazzeemu gye kedifendinzeemu. Njagala owulize mu kakasente kala akasajja kali ketegekera dda Magogo ne banne. Wuliriza katukomewo. FIFA hands Mike Mutyaaba and group global ban. Soko komao. Global ban. Genda kusoma line eddako. The FIFA disciplinary committee has extended global suspensions. Komao. Muna Uganda. Eyasoma. Ategeera obulungi. Ekigambo ban ne suspension bisobola okugira mu statement yemu. What is a ban? And what is suspension? Suspension kubanga kuwumuza. Then ban. Ban kwe kukomya. Kwebale nnyo. Kakati who is fooling who? Eyo page si yange. Statement yemu. Atulaba ku mukutu tamuza video. Akasajja kabakubye point. Kabagambye kuze ne FUFA who is fooling who. Post ya FUFA ebadde bweti. FIFA hands Mike Mutyaaba and group global ban as in ban akagambo ban no kateka mu highlight. FUFA hands Mike Mutyaaba and group global ban. Nebagena wansi nebagamba nti FIFA disciplinary committee has extended global suspension to 2 former Express FC officials. Global suspension. One of Bagament FIFA hands Mike Mutyaaba a global ban. One of Bagambe FIFA hands a FUFA disciplinary committee has extended global suspension. So nekabagamba one who is fooling who. Awe nkomyo tegera jukira nali nafadda naye namaze nenkomawo sigenda kusukka waneno ebisigadde mujja bifuna ku kimeza ky'omupiira chano yaffe eya sports nyongera okutegeeza banaffe ba Zayid Lighting Store bazukulu ba Kagodo twakoze business tutunda amataala aga buli kika oyina somero oyina hoteli oyina restaurant jango tuguleka amatala tata mama jango tuwagire kuba enamba ezolaba wansi for more information bampita simple mubere bulungi weraba.